sagaro belengo mukyalo oli gwemba gambi twata nikugamba bakati alazewa padde serious kuluno osazewo kutambula na Yesu leka yo mukono gumumo banga boti abasigadde soteka wansi njogera nabo bokka bayitegedde gukuleka yo boti oduse kufuduse geyena bino tebikyali mukuswala narokoka emyaka mingi nye mabega mukyatambula na Yesu ebintu byatambula bulungi nyo teka wansi teka wansi teka wansi nze moyo gwange tukugenda mukeyena Negana sitani nebikolwa byonna nze ndi mwana wa guru ayi mukama nebo watu nokugamba ayi mukama ongaba chaba bakujemera wapiro kawandika mu kitabo chabo abayitibwa abana bo okuva n'olwalero ngenda tandika okutambula nawe ngenda kutambula naye bulungi ayi mukama bwembanga nemererwa onyimuse ompanguze mu linnya lya Yesu Amina! Wani kwenye kono mbana. Mbana sana. Ayi mukama, mkwe vaza. Kuwango li mwini nchi, mwini watsa. Kutusabe sari nwa mkama, ayi mukama. Mbana sisi. Sambu ya kala amu ya kante. Mwchitabo cha baba kujeme. Wabulu ugawandi. Mwchitabo cha baba itiwa vano. Sabo nsonyiwe ebibi byange ontukuze mu musaayi okuva n'olwaleero ŋŋenda kutandika okutambula naawe gembanga nnemere ayi mukama onkamu mu linnya lya Yesu amiina